nsonyiwa mu yeekaalu zigulwewo tugumidde ku ndagaano olisodde ne wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza tugumidde ku ndagaano era mukama mbikujjukiza nabwegendereza si ku mpaka sifaananyi ati omuntu atyoboola lisodde ne wabyeyogerera mpawona gw'otumye obutaddamu so okuzikiriza nsi yattu nga bwe wagizikiriza n'amazzi ku mulembe gwa Nuuwa tugumidde ku ndagaano n'emmotoka abazivuga nga rivansi ku Sodoma ne Gomola tugumidde ku ndagaano kusi tukola endagaano ne tuzimenya oba naawe bw'okikoze woowe akalindi kakubye kodi akabaate katemya n'akakule owerimu atemezaako kuwabirisa ebintu gwe wagamba tyali kunyiiza ne yeetonda n'alikonkona taata aliggulirwa kulaba ensi tubidde mu biwoobe nsonyiwamu yeekaalu ziggulwewo tugumidde ku ndagaano lisodde ne wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza tugumidde ku ndagaano tusaba omukisa omundi muzungu kyayita sekendi oba kyansi tugumidde ku ndagaano otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu ku byanza tugumidde ku ndagaano nsonyiwamu yeekaalu ziggulwewo tugumidde ku ndagaano lisodde ne wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza tugumidde ku ndagaano tusaba omukisa omundi muzungu kyayita sekendi oba kyansi tugumidde ku ndagaano otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu ku byanza tugumidde ku ndagaano twasusa okujemera mukama kibi bw'oba wakyuse n'engeri z'omungu n'omanyawo endagaano gye wakola ese wanjagira gwera n'abaali batakkiriza bawanise emikono bonna giri mu bbanga vayirasi ng'egenze vayiro tebe nkomerero nga yeekubye ne kodi kisusa n'abalamuzi okulaba ne waddeyo nfuuke musingo mu nsi buli omu ayogera by'asanze ne baakakensa ne lubeetakuza babuliddwa eddagala n'ekikolo abazungu lulinga oluwuuta kasamuli olaba embwa erengera wakiwempe n'etaama ow'eddiba kisaana n'okola ddaame amaanyi n'obusungu bwa mukama eri endagaano gye yakola yeetutaasa nsonyiwamu yeekaalu ziggulwewo tugumidde ku ndagaano lisodde ne wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza tugumidde ku ndagaano tusaba omukisa omundi muzungu kyayita sekendi oba kyansi tugumidde ku ndagaano otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu ku byanza tugumidde ku ndagaano nsonyiwamu yeekaalu ziggulwewo tugumidde ku ndagaano lisodde ne wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza tugumidde ku ndagaano tusaba omukisa omundi muzungu kyayita sekendi oba kyansi tugumidde ku ndagaano otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu ku byanza tugumidde ku ndagaano gwagamba okukkakkanya abalyegguluma n'okugulumiza abalyetonda omukono gw'obusungu gwewanise omutiibwa gulesa enjala n'obwavu kawuka kyakagaza n'enjuzo n'osigala ng'okawadde n'ebbeetu kereziya masigidi n'ekkanisa sikiraba nga yamala akiraba tukkiriza twayonoona atwali enguzi twatta n'abatalina misango obwenzi n'obulyaza amaanyi n'okukugattako oba obukatondatonda natyo siye n'oyisaako enjola n'enaaba kwazira na kunyimba kadde n'abawere ekusosola mbaguuda n'abakyene abakkiriza n'abakafirona nuno abazungu bukya b'ebbanka nabo bakkiriza ne basiita n'ebigere abeeranye yaguba n'etukula tuli ku mavivi tata twetonze nsonyiwamu yeekaalu ziggulwewo tugumidde ku ndagaano lisodde ne wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza tugumidde ku ndagaano tusaba omukisa omundi muzungu kyayita sekendi oba kyansi tugumidde ku ndagaano otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu ku byanza tugumidde ku ndagaano nsonyiwamu yeekaalu ziggulwewo tugumidde ku ndagaano lisodde ne wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza tugumidde ku ndagaano tusaba omukisa omundi muzungu kyayita sekendi oba kyansi tugumidde ku ndagaano otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu ku byanza tugumidde ku ndagaano.